emisolo girabe egyo tewali atasobola atayaga kuwa misolo bwe baba gye bali kale batono abatamanyi nnyo batamanyi makulu ga misolo naye abantu bonna abategeera emisolo abasinga tetwagala tetuyagala lwa bintu bibiri ekisooka wakiri munnyonnyola lwaki tetwagala okusinga ogamba tetwagala anti abantu amu bagikyawa lwakuba nti bwaguwadde okyusiza bukyusa Philippines tetwagala omuntu akyawa mukyawa abagala gye bali temutwenka nafe abatayagala n'abajagala bagikyawa bukyayi kati mwenna okwagaza omuntu omusolo eyo projekiti yennyini ng'omumerika bwaguwa ng'omuswidi n'omudeni bwaguwa ekyo projekiti eyo project eba ya government okwagazisa abantu okuwa omuntu naguwanga nga tagubye nga awulira nga ayagala guwa kubanga amanyi takola na bwati okola naye enteekateeka n'omugamba nti oli mukozi wa government ngenda kusalako sente bwe ziti n'ekizinsaza kyekino nakino oli satisfied nti omulimu ngukuwe sayininga naye omuntu n'omugamba nti nja kukuwa obukadde 8 ng'omusolo tyotyo ng'omusaala nti tyo kutereko na bino naye ngenda kusala omuntu agenda okulaba nga wakamusala ebitundu 35 ku buli 10 kukonna katwaleeka tagetize naye ng'omuntu eyasoma omukugu ng'ate ziri wagguluko kati nga bazanya ne bana bali mu mateeka nga babagamba muwandiika amateeka nga mugamba ti ekitongole kino kineegereranga emisolo gyakyo palamenti yasooka okwegerera emisolo teri muntu ali mu palamenti afuna musolo manya musaala ali mu palamenti ng'afuna omusaala nga guli mu Uganda taliyo emisaala gyabwe gyonna giri designed ku nsi ndala no nebo babera taxable there are so many gratuities mubo ezifiringa they don't feel it emabega kawo mujjukira crazy yali mu nsi nga batulaga emisaala gy'ekitongole ne bagamba nti National Water and Sewage Corporation gino gy'emisaala idigu ne bagenda nga bagiraga abantu ndowooza beekolamu omulimu ne baga nti mulaganga gyaki mufaaki what is it for kubanga baali batandise bannannyini mpapula z'amawulire be babyogeranga be babiraganga ti gino y'emisaala gya NSW babaga nti mufaaki ne bacontributinga awo olupapula ne lukivaako bekozeemu omulimu era kakati tiwaliwo amanyi emisaala gya palamenti emituufu okujjako jjo muganda waffe Ssenyonyi yabadde ku floor parliament najjayo simisaala pase najjayo sente ezandibadde ngeza boogera ebyo bino ebyabagundi eby'ebitaano n'ebirala byabampuuga tulina kukwata bo bennyini n'oyo ayogera alina omusaala gwogera yayogedde awo sente nga ziri crazy anti kati bo basalawo tebabasalira misaala bebesalira ekyo nekiggwa kati department ekuba ekkerera ewera gye baga nti okay munammwe muwandiikeza mutulabe nga bayisa abalamuzi bwe basituka nga baga muwandiike abasawo nabo bwe banagugumukaga nabo babawa bwe batyo akola ekkerere gwe bawa singa amagezi gano bakuba nti no era eddoboozi lyaffe kubanga tuwuliriza abantu ab'enjawulo zenna abantu bemmanyi nga basuubuzi ng'ajja n'akugamba nti nawange emisolo mu bwesigwa up to this period okutuukira ku kiseera kino okutuusa bwe nakivumbula nga bwe mbanjiwadde nga bwe nyina okugiwa siyinza kudda mu kyalo kati n'ayiiya amagezi agakola kati gavumenti mu magezi ge yayiiya ne gavumenti ensimbi zawaayo tekyazifuna adiringa n'abantu balala n'abasuubuzi basatu billionaires who have folded business they have folded baggaddewo ne baggalawo kati balika babivalawo oli najja mu office naga nti nsigaza busente butono tebukyasobola kusuubula naye ekirungi mukama abadde ansaaside abaana bamaze okusoma kangende mukyalo mukyalo nenayo akayumba kangende embeera eyo
kati ene nyumba mwembadde Kampala kanjipangise bampe mu dola emitwalo ng'ebiri oba gumu ngenze olidda osobola okudda kakati wano ke ngenze mbadde nze kusiibula kati omulidde dokita yogayogera kati we n'akyawa omusolo n'alowooza musolo gwokka sigwa ne gavumenti tajagala so nga ate omusolo omuntu yenna yabadde agugwa kubanga tuteekwa okwogerera abantu okuwa emisolo naye mu kigero nti omuntu asobola okuguwa omusobozi agambye kandi okonda nzize kusiibula ziragirira bangi nze abange basatu nsobola okubakulagenda mu kiwogo kyaffe wansi negundi zenna ne bemmanya abagenda ne batunda ku kibanja akomewo asasule amabanja ajje kampuni ye mu bbanja agigalewo ngansi agigadde temuli abo gye bali so kati bwowulyanga bakyawa omusolo n'agwogerera na bubi nga ningangaga nti omusolo tigulinaki projekiti y'okwagaza abantu okuwa omusolo is a whole project eringa mu department zammwe bye mwasoma kye bayita sales and marketing there are no sales without marketing kati mu marketing wano wewali omulimu omunene sente nezereeta zokka naye nekino bwe kiri wateeka okubaawo campaign egamba nti bannayuganda bagenda kuddamu okuwa omusolo kubanga tukoze tuti olina gati bagenda kukola batya naye tebogera bwogezi katulinde bagenda okulaba nga mutadde mu nkola kubaga kati eggwanga lino nga wabadde ogambye bugambi muntu nti mwenna abasuubuzi abali mu kibuga leeta risiiti esembayo kyewawerako omusolo bweti ne bweti okuva wano kati you are going to pay 50% incentive oleeta omusolo they would be surprised 50% twakujjako mmeka kuki twakujjako mmeka kuki kubanga ate owulirayo abalala abawuza ebintu nga tesi bituufu mu misolo egyo kati nina bennawulidde nga bayomba vaati naye vaati aliibwa asasulwa consumer omuwoleza wa kyamu ate bw'oba toli mu certain threshold ng'oli mu business vat takwapplyingako toteekeddwa nakubeera ku nguudo ng'oleekaana omuntu asasula vat bantu bamu naye kati nolwekyo bw'oba okoze study gavumenti nesobola okuraisinga emisolo naye omutawaana gwatuuka omanyi abantu bafuuka bangi eyo mu gavumenti eyo munda bafuuka bangi kati mubeeramu mukwano gwo n'omuga naye gugundi ekibakozesa kino kiki nakati batutuma sente baani omusirikale omu wa polisi yangamba tibatutumira ddala sente wa traffic bakyogera batutuma sente nze kati nkole ki batugamba nti bwoba tonyuse wano na bukadde 2 tojja target yiyo daire mu myezi emeka nedda mu mulembe gwe yangamba bukadde 2 n'olwekyo balina okukwata abantu ababawa emitwalo 10 abantu wakiri 20 ku luguudo olumu ate nga kisoboka okanda kwenyonyola ku kinsobi ki si kanayi asooka asooka n'awandiika risiiti z'emitwalo 10 abantu 100 n'abateeka wali wabbali kale n'ataliko okukolizise naye tosobola kugoba nguzi ku luguudo kati y'omuzungu kyava ate takwata mu mmotoka takkoliza namwebi talina buddo kasita akuyimiriza yamanya nti akola kino kyagamba the more the cars the more the credit amayinja kuye n'ebirala agenze kakati oyo akola nga bwe kirina okuba amanyi nti I am earning kati nyingiza mu ngeri eri indirect sanity nejja kati dokita olaba oluguudo luno Northern Bypass Express Highway baluwoza ndoza zezimu ku nguudo zokka entono zibooza baluwoza kubanga olwa Mpala ne Busega toll that income ako kati akasola ako akaweebwayo oluguudo olwo luweebwako akasola ako abalukozesa they enjoying teriyo therefore muntu motorist ayagala okwanguwa ogenda ku kisaawe ky'entebe agenda ku luguudo olwo
n'awulira 50,000 taziwulira takawulira namu reflectors bazizizaako ebyuma kati n'ebitaala bataddeko ekisinga kati ekyo kyabalemera kuki ekyo omuntu lowo omusolo ng'omanyi nti kukola ekyo ye lwaki tebazimbayo nguudo tebazimbayo nguudo z'abantu abaga nti nze ŋŋenda mangu ŋŋendakuyimirira naziwulira wali anti nkyakulabirako kati lwaki tebalowooza bwe batyo tugende